Olwalera abayizi ba siniya ey'omukaaga lwe bakutonna ku olwokubiri nga bakola ebigezo byabwe ebyakamalirizo. Agamu ku masomero mu disitulikiti y'e Mukono gaasazeewo abayizi bonna abakyagenda mu maaso n'okukola ebigezo byabwe abatadde mu bisulo kibeewaza okutaataganyizibwa mu ngeri ezitali zimu. Okusinziira ku mukulu w'essomero lya Moza High School e Kabembe Mukono Ani Tumusiime agamba nti ebigezo abayizi baabitandise bulungi era nga bo baasalawo abayizi ba siniya ey'okuna ne siniya ey'omukaaga okubateeka mu bisulo okubasobozesa obutatuuka kikerezo olw'enkuba ekeera okutonnya ensangi zino buli ku makya. Bitandise bulungi ebibuuzo bino kusinziira ku budde. Tubadde tubweraliikirira nti oba enkuba enaatonnya naye butandise bulungi tebitumenye kubanga olwedde tubadde mu process. Ndi siniya 4 eri mu kumaliriza katubadde tumanyiridde nje era bajja kuyita mu linnya lya Yesu. Kati ffe ku Moza High School embeera y'obudde singa ekeera enkyanga oba bukeera enkyanga mbi amazima gali nti abaana abafa b'ebibiina bya siniya 4 ne 6 tebabeera mudde babeera mu kisulo era tutera funa challenges ezo era twebaza Mukama nti abazadde baffe babatuwa mubibiina ebyo ne tubasuza ku ssomero. Bo abayizi abali mu kukola ebigezo bagamba nti buli kimu kitambula bulungi era nga basuubira okukola obulungi oluvannyuma lw'abasomesa baabwe okubasomesa obulungi. Mukama nga atukwatiddeko tekibadde kizibu nnyo naye katusabe Mukama atukwatiddeko tuyite bulungi n'ebirala bye tugendamu after lunch tulinayo kye tugenda okukola. Tebinalabika kubeera bizibu n'essuubi biraga nti byanona okusinga ku bibuddezo bye tuyisengamu mu bbanga ebitali byewala. Era nsaasidde nnyo mukulu w'essomero lyaffe ow'ekitiibwa neza nnamba obutadde obutano bwe yateekawo tubukubiseemu emirundi egiwera kubanga abayizi bangi bagenda kubuwa ffe abakola sciences future erabikira ddala era nkakasa nti abasinga ku ffe gavumenti ne weenaleezinga point okutuuka ku 52.8 baali tugenda funa gavumenti sponsorship. Abasomesa baffe abataddemu amaanyi amangi okubanga tusobodde okujjusa ebibuuzo tebibadde mejawo bizibu naye Mukama tumwebaza nti kubanga tubiise mu bulungi nga tewali afunye bizibu ene batishazi baffe tubeebaza okusomesa obulungi. Bwe twogerera ng'abayizi ba siniya ey'okuna abamu baatandise okudda ewaka waabwe nga bamaliriza ebigezo byabwe wabula bo aba siniya ey'omukaaga olwaleero lwe bakutte olunaku olw'okubiri nga bakola ebigezo byabwe.